أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد صلى الله عليه وسلم. أتنزب الله سبحانه وتعالى namatenda malungi nga majjuvu, tusaba Allah abeere ng'ateeka okusaasira n'emirembe ku nnabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Abooluganda, olunaku olwaleero biidhnillah tutuuse n'omusomo gwaffe nga gwa tawhidi, gwa aqiida, nga tugenda kubeera nga tulaba omulamwa ogukwata ku tabaruku bishajara au alhajara wa nahwiha. Omuntu okubeera ng'anoonya omukisa ng'agenda wansi w'omuti, n'anoonya omukisa ku muti, oba n'agenda n'anoonya omukisa ku jjinja oba ku ntaana, oba okunoonya omukisa mu nsozi oba ku luzzi lwonna, naye ng'omukisa ogunoonyaako mu mbeera etali ya shara'iyi, eyo obusiraamu gye butatusomesa. Nabwe kitu baaluganda ababitiibwa, tuteekeddwa okubeera nga tumanya nti attabaruku, kye bayita okunoonya omukisa, attabaruku huwa saadatu fil hayaati, ye muntu okubeera nga kye bayita omukisa, ye muntu okubeera ng'awangaalira fi saada, obulamu obw'okubeera nti yeeyagala nga talina nnyo bizibu bimutawaanya. Omuntu asobola okubeera n'omukisa oba asobola okubeera nga wangala mu bulamu obulungi mu mbeera ez'okusoma, Allah n'amuteeramu omukisa. Omuntu asobola okubeera nga wangala mu mbeera ey'okubeera nti akola bizinensi ye nga bizinensi zitambula, talina buzibu bwonna, zirimu omukisa. Omuntu asobola okubeera nga abeera mu bufumbo obwe nga bufumbo bwa mukisa, naye omukisa tugujja wa? Omukisa tugujjamu ebyo obusiraamu bye bwakola kibi bwatusomesa, nga woolaba nti omwana w'aba azaaliddwa tumukolera aqiqa. Lwaki tumukolera aqiqa eno? Kubeera nti Allah amufuula omwana ow'omukisa n'okubeera nga tumusabira edduwa. Nawe kito n'omufumbo, naye waabeera ng'abadde amaze okubeera ng'ava mu mikolo egy'embaga, mwana wattu tumusabira edduwa, ntusaba edduwa egamba nti barakallahu lakuma, barakallahu lakuma wa barakallahu alaikuma wa jamaa bainakuma bilkhairi, ne tubeera nga tumusabira omukisa Allah amuteere mu bufumbo bwe. Saateera mu mbeera y'emu omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama n'ebimu ku bintu byatuwa mu makulu ge tuyitamu okubeera nga tufuna abaana ab'omukisa, kwe kubeera nti obeera ng'ogenda eri mukyalawo mu nsonga z'obufumbo, kubeera nti omwana wa mukisa, oteekeddwa okubeera ng'osaba edduwa egamba nti Allahumma jannibni shaitaan wajannibu shaitaani ma razaktana. Ezo zonna edduwa tuzisoma kubeera nti Allah tabaraka wataala atuwa ezzadde ery'omukisa erigenda okubeera nti liwangaala mu mbeera ennungi. Mu mbeera y'emu kyovula nti obusiraamu bwatukubiriza, oli yenna yenna man sana ilaikum ma'rufa, omuntu yenna waabeera ng'abadde akukoledde ekirungi kyonna, fakafiuhu, beera ng'omwebaza, illa obeera nga tolina kintu ky'omwebaza nakyo, fad'u lahu, obeera ng'okola ki? Ng'omusabira Allah subhanahu wataala abeere ng'amuteera omukisa mu maali ye. Kyovulaba nti eyo yali nkola ya busiraamu, era nkola ya busiraamu butusomesa okubeera nti tuwangaala mu mbeera ez'okubeera nti tusaba Allah abeere ng'atuwa omukisa, nagwo nga nagwo omukisa ye saadatu fil haya, kwe kubeera nti owangaalira mu bulamu obulungi muno mu nsi. Nawe kito Allah subhanahu wataala atuziyiza okubeera nga obusiraamu butuziyiza okubeera nga tugenda tunoonya omukisa wansi w'emiti, ng'emiti gye tusaba emikisa. Abasajja b'Arabu edda kaanu baalinga balina enkola eyagenda, waalingawo amasanamu, amasanamu 36 gaali Kaaba, amalala gaali mu kibuga ekyo Makka, ng'amasanamu ago Abuarabu kaanu yadhabuuna ilaiha, Abuarabu baagenda ng'eri amasanamu ago lyetabaraku fiiha, okubeera nga baganoonyaamu omukisa, ne babeera nga baleka eri Allah subhanahu wataala. Nga woolaba olwaleero abantu bangi bagenda ku ntaana, naye ng'oli ekimututte ku ntaana si kubeera nti alambula, wa innama, ng'ekimututte kubeera nti agenze kunoonya mukisa,
nti abafuba beringa mwa omukisabale muntana eri abagenda ku miti olina omusanga ng'agenze wali omuti nga munene ng'ateekawo akabbo wansi awo naye ng'ekigendererwa si kubeera nti afunamu ekyokweyigiriza wabula ng'agenda ku muti ogwo kubeera nti agatta ku Allah tabaraka wa ta'ala. Nekyo Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti afara'aytum llata wal uzza wamanata thalithata al ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al untha. Allah subhanahu wa ta'ala ayogera ku masanamu essanamu eriyitibwa llata wal uzza ne muzza ne manata. Allah subhanahu wa ta'ala aleeta amasanamu ago oluvannyuma lw'okubeera nti abantu baagenda nga gye gali eri amasanamu ago nga banoonya omukisa, abalala nga baagala nzaalo, abalala nga baagala kubeera nti enkuba etonnya, abalala nga baagala bugagga, ne Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera ng'abagamba nti kyemukola ekyo si kirungi. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, amannya ago ge muulya ge mwateekawo ge mwatuma ebintu ebyo mwe mwageetuumira, Allah tabaraka wa ta'ala tagatuumangako ku bintu ebyo. Nawe kityo omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama nga tugenda ku hadiifi yaffe basahaba baalinga balina enkola gye baakolanga nga obusiraamu bwakajja, bagenda eri omubaka wa Allah Muhammadi sallallahu alaihi wasallama abawarabu baalinanga enkola bagendanga ku masanamu ago ne batwala ebyokulwanyisa nga tebalina bagenda mu lutalo, nti ebyokulwanyisa ebyo bibeere nga bifuna omukisa bisobole okutta obulungi abaki abantu. Nawe kityo sahaba omu atunyumize n'atugamba nti kharajna maa rasulillahi sala sallama ila hunaini, olunaku lumu baafuluma n'omubaka wa Allah Muhammad sala sallama ne bagenda eri okulwana olutalo lwe Hunaini, ne batuuka mu kitundu ekimu nga mulimu sidratu, waaliwo omuti gwe bayita ogwa sidira, wakanu yunawitunaha bi aslihatihim, baalinga bagenda ne bateeka ebyokulwanyisa byabwe nti bifune omuki omukisa, paka we baatuuka eri omubaka wa Allah Muhammad sa sallam basahaba famaralna bisidira, ne batuuka ku muti ogumu ne baguyitako, fakulna ya rasulallah, ne bagamba omubaka wa Allah nti owange gwe omubaka wa Allah ij'al lana dhata anwatin, naffe tuteerewo omuti oba tuteerewo ekintu kyonna kyonna, dhata anwatin, tubeere nga tukisaba omukisa nga ne bali abatali basiraamu we bakola ki we bakiina. Faqala lahum rasulullah, mbaka wa Allah n'abeera ng'abagamba nti Allahu akbar, ne yeewuunya n'agamba nti innaha sunanun, enkola eyo gye mulaba gye mwagala okubeera nga mutandika oba enkola eyo gye mwagala okubeera nga mukola ey'okukwatanga ebyokulwanyisa mu bitwale ku miti bibeere nga bifuna omukisa, enkola eyo kultum gye mwogedde wallahi nafsi biyadihi ndayira Allah awaniidde omwoyo gwange mikono gye lahum ndayira Allah awaniidde omwoyo gwe mikono gye kama qala, mwogedde ekigambo kinene nnyo ng'ekigambo kye mwogedde ekyo kifaananako ng'ekigambo kama qalat banu israila li musa, nga banu israila kye bagamba Musa nga bamugamba ij'al lana ilahan kama lahum aliha, beera nga otteerewo bakatonda nga ne bali abatali basiraamu we bakola ki we balina bakatonda. Qala innakum qaumun tajhalun, Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti enkola eyo gye bakola nkola yakubeera nti yabwewussa. Olwaliro ojja kusanga abantu bangi bagenda mu makyaki ne babuukabuuka, osanga omusiraamu nga naye agamba nti naffe tuteekewo enkola ey'okubeera nti tuteekawo okubeera nti tubuukabuuka. Abantu bagamba nti n'osanga nga balina enkola abantu gye beekwatako abantu bajja bakuppereza, nkola ya kukuppereza. Ky'ova olaba nti ebimu ku bintu obusiraamu bye bwatuziyiza mubaka Muhammad sa sallama yatuuka n'okubeera ng'atugamba nti latattabi'anna sunanu man kana qabilakum, mugenda kubeera nga mugoberera enkola y'abo ababasooka alyahudu wannasara abatali basiraamu, mugenda kubeera nga mubagoberera hadhu wa kudhatan biqudha, luta ku luta nga we badda we mudda nga mubakoppa buli kimu. Hatta law dakhalu fi juhri ddabbi, bajja kutuuka ekiseera bayingire ne mu kinnya oba mu mpompogoma z'enswaswa nga mulimu empu, bayingire mu mpompogoma oba mu kinnya nga mulimu enswaswa n'emisota n'ebiruma, la dakhaltumuhu, mujja kubeera nga mubagoberera nammwe muyingire ekinnya. Kikyagezako okutulaga nti olwaliro ebintu bingi olwebyo tutera okubeera nga twegomba mu batali basiraamu ne tubeera nga tubigoberera ne tubeera nga tunoonya omukisa mu byo ne tubeera nga tuleka Allah tabaraka wa ta'ala. Olwaliro ojja kusanga abantu bangi beeteerawo amazzi, oli n'agamba nti amazzi gano ga mukisa, oli ne yeeteerawo omuceere n'agamba nti omuceere guno gwa mukisa, oli ne yeeteerawo bye yeeteereddewo byonna
naye nga mbeera yakubeera nti abulizaako bantu. Nawe kito mu busiraamu tulina ebintu obusiraamu bye bwatuterawo nga biri mubaarakun, nga byo bya mukisa, ng'obusiraamu bwabiteekawo shariiyan, nga bya mu ddiini. Nga wolaba amazzi ga zamzam, mpaka Muhammad saw salama yagamba nti mau zamzam lima shuribala, amazzi ga zamzam ky'oganyweridde kyekyo ky'ofuna. Waliwo ebintu amazzi ge tweteerawo kati nga wolaba amazzi agarukuya n'ogasomera mu Qur'ani. Qur'ani mukisa, wogisomera mu mazzi alhamdulillah, womaze okubeera ng'ofuna omukisa. Waliwo ebintu obusembi bwaterawo nga wolaba entende, nga wolaba zeyti zeytun, nga wolaba habati sauda, obuweke obwo obutono. Kubanga omubaka Muhammad saw sallam yagamba nti habati sauda, nti obuweke obwo obutono buyitibwa habati sauda, da'un likulli da'in, dawa'un likulli da'in, buwonya endwadde zonna illa saami, okujjako kuki? Okujjako okufa. Nawe kityo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama weyali ayogera ku nsonga weyali ayogera mu hadithi emu yatugamba nti la taqumu ssaa, enkomero tegenda kuyimirirawo, hatta tattariba aliyatu nisaa dawsi, okutuusa abakyala abava mu kika ky'abadawusi we bagenda okubeera nga bagenda ku kiti oba bagendagenda ku sanamu batandika okubeera nga balyetooloola. Kamu kubonero bw'enkomerero. Hadithi eyo kikyetegeeza? Hadithi eyo eraga nti enkomerero w'eriba enaatera okutuuka, ojja kusanga abakyala abasinga nga bagenda mu kubeera nga beetooloola ebintu ebyo busiraamu bye butabakkiriza. Ng'ojja kubasanga abakyala bangi nga bagenda ku miti basaba emiti. Ojja kusanga abakyala bangi nga bagenda okubeera nga balambula entaana. Yesi bakaleesu n'atuulawo wansi ku ntaana atandika okubeera ng'alaamiriza. Ojja kusanga abakyala bangi nga bagenda wansi w'amayinja ku nsozi nga bagenze kubeera nga bakola shiriki. Hadithi eno kyetegeeza. Kamu ku bubonero bw'enkomerero. Oli aba abakyala nga abakyala bonna bizinensi zaabwe beetabye mu bizinensi, naye nga bizinensi zaabwe okuyimirirawo okubeera nga zitambula, bagenda mu nsozi, bagenda mu masabo, bagenda ku ntaana, balina obubbo wansi w'ebitanda omuli ab'embeera eyo ng'etuuseewo. Kamu ku bubonero bw'enkomerero. Yeno hadithi gye tuva okulaba omubaka Muhammad saw sallam yagamba nti la taqumu ssaa, enkomerero tegenda kubeera ng'eyimirirawo, hatta tattariba aliyatu nisaa dawsi, okutuusa ekigenda okutuuka ekiseera abakyala bava mu kika ky'abadawusi nga batuuka okubeera nga beetolola amasanamu, nga banoonya omukisa, nga banoonya okubeera nti babeera bulungi naye nga basaba masanamu. Ala dhil khalasa. Nawe kityo ojja kusanga ku mulembe ogwasooka waliwo omusajja omu mu basajja, omusajja omu mpaka Muhammad saw sallam amutunyumiza, yingira ejjana, dakhala aljanna lidhubaba, yingira ejjana ya Allah lwanswera. N'owookubiri n'abeera ng'ayingira omuliro gwa Allah lwanswera. Lwaki? Waliwo essanamu abasajja abaatusooka mpaka Muhammad saw sallam baatunyumiza bayinanga essanamu, ng'essanamu eryo baali tebakkiriza muntu yenna kuliyitako. We njogera essanamu kitegeereka ky'ekibumbebumbe abantu bye batera okusinza sinza ebyo, obanga w'olaba omuti, obanga w'olaba entaana. Essanamu liri tewaliwo muntu yenna yaliyitangako yenna, illa yatasaddaqa ilayha, okuggyako yalinga ateekeddwa okubeera ng'alisaddaakira ekintu kyonna. Omusajja yasooka yajja n'abeera ng'ayita ku ssanamu, ne bamugamba nti wewe tolina ky'osaddaase kyonna yadde ennusu n'emu. N'agamba nti la, siina kye nnyinza kusaddaaka, nze nsaddaaka ku lwa Allah tabaraka wa taala. Ne bamugamba nti walau bidhubaba, n'enswera togiina obeere ng'ogisaddaaka? N'agamba nti n'enswera sigisobola kubeera nga ngisaddaakira kibumbe kyonna, nsaddaaka ku lwa Allah tabaraka wa taala. Omusajja oyo kye baakola, ne bamukwata ne bamukuba emiggo ne bamutta. Fadakhala aljanna, Allah tabaraka wa taala n'amuwejjana olw'okubeera nti yakolanga byakolanga abikola ku lwa Allah, nga n'omukisa gwonna buli kimu kyakola kikola ku lwa Allah tabaraka wa taala. Omusajja ow'okubiri n'ajja n'abeera nga yayita ku nswera, yayita ku kibumbe. Bwe yayita ku kibumbe ne bamugamba nti wewe tolina ky'osaddaase kyonna. N'agamba nti la, okusaddaaka obusaddaasi siinaamu yadde ennusu n'emu, siinaamu. Bamugamba nti walau bidhubaba, n'enswera togiina. N'agamba nti naamu, n'enswera, enswera obuswera gikwata obukwasi, n'engitta n'engisuulayo, tinkiina buzibu. N'akwata enswera
najisaddakire ekibumbe nabeera nga awo nyininyini Allah tabaraka wa ta'ala yamunyigira nabeera nga fa adkhalahu annar, Allah nabeera nga yamuyingiza omuliro olw'okubeera nti yasaddakira ekintu ngakisaddakira min ghairi llah, nga takiwaayo kulwa Allah tabaraka wa ta'ala. Nakyo ojja kusanga abantu bangi olwayiro mukwata sente zammwe n'owaayo sente nga kikyoyagala oyagala babeere nga basala embuzi ey'ebitengotengo, babeere nga basala enkoko enjeru oba enkoko enzirugavu, olw'okubeera nga bajjawo amayembe, olw'okubeera nga bayibaako ebintu bino ebibaleeta. Ojja kusanga abantu bangi muwaayo sente zammwe babeere nga bayimirizaawo amasabo oba bayimirizeewo bbugwe oba bayimirizeewo babeere nga bayimirizaawo olubiri, naye nga ajja kwesanga ng'ebintu ebifo ebyo bibagira bifo shirikiya, bifo bya kubeera nti bagatta ku Allah, gwewaddeyo sente olw'okuba olina ekigendererwa kyo, so ng'ate Allah tabaraka wa ta'ala yagala tubeere nga tusaddaaka sente, nga tuziwaayo ku lulwe, nga tuziwaayo mu makubo ge, olw'ensonga gye tuzitubuuzaako ku lunaku lw'enkomerero. Nawe kito busiraamu butusomesa, omuntu ateekeddwa okubeera ng'anoonya mukisa walala, ateekeddwa okubeera ng'omukisa agusaba Allah tabaraka wa ta'ala, ateekeddwa okubeera nga buli kyonna kyonna kyakola obulamu bwe bwonna bwonna oteekeddwa okubeera nti obutambuliza mu kusaba Allah tabaraka wa ta'ala. Nawe kito ebyo ebigambo ebikwata ku mukisa, buli muntu yenna yenna ojja kusanga nti obusiraamu bwatusomesa emmere eno mukisa weeguli. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatusomesa nti omuntu w'abeera ng'agenda kulya emmere, omukisa guno Allah tabaraka wa ta'ala agussa mu mmere. Kyobula nti yatusomesa mahadithi nti idha sakata lukumatan, w'obeera ng'obadde olina ekyokulya ky'olya ne kikuva mu ngalo ne kigwa, faliyakhudhuha, kikwate okiggyewo, thumma liyumituhu, kikubeko ettaka, thumma liyakuluha, obeere ng'okirya. Mbaka Muhammad saw salam yagamba nti fa inna ahadukum, olw'ensonga omumwe la yadiri fi ayi ta'amihi baraka, tamanyi mmere ye wo wali omukisa, omukisa guli mu mmere eyo gye mulya. Buli w'osoma bisimillah Allah tabaraka wa ta'ala ateekamu omukisa. Ojja kwesanga abantu bangi buli w'okwata sente zo n'osaddaka mu maaso ga Allah n'obeera nga weeyisa bulungi mu bya business, Allah tabaraka wa ta'ala akuteeramu omukisa. Kyobula nti hadithi emu mbaka Muhammad saw sallam yabeera nga atuga nti albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, okugulagana wakati wammwe kuteekeddwa okubeerawo na kutegeeragana. Fa in saddaqa wa bayyana, singa obeera w'amazima n'onnyonnyola ono gw'oguza ebintu nto ng'omuguza mu mbeera ya busiraamu, toli mubba, si muguza saati ng'erimu ekituli mu nkwawa, n'omunyira bulungi nti ayi saati eno munne yattaano ze njikoma sisalako ate sigenda kukendeeza, ng'omuguza mu mbeera ennungi y'okumubeera ng'omukwatibwa ekisa. Fa in bayyana wa saddaqa buurika fi bay'ihima, Allah tabaraka wa ta'ala ateeka omukisa mu kugula gwammwe, akuteera omukisa mu bizinensi yo singa obeera ng'oli w'amazima nga tolimba, tokweka bantu bintu byotua, totunda saati nga zirimu ebituli mu nkwawa, totunda nyanya nga wansi waliyo envundu kungulu kuliko ennamu, wansi waliyo obumondo obwavunda kungulu kuliko obuki obulamu, obeera ng'embeera yo tugiwangaliramu buurika fi bay'ihima, Allah tabaraka wa ta'ala akuteera omukisa wa bizinensi yo. Nyagamba nti wa in kadhaba, niyate senga oteeka mu bizinensi yo obulimba, n'obeera ng'okwekakweka ebintu ng'embeera gimuwangaalira ya bulimba, muhiqate fi bay'ihima, Allah omukisa agujja mu bizinensi yo n'obeera nga wotoowangaala. Kyekimu n'abaana, abaana baffe twagala babeere nga bamukisa, abakyala twagala babeere nga bamukisa. Naye omukisa ogwo oteekeddwa okubeera ng'ogoberera obusiraamu, buli kimu kirimu omukisa kyetuwangaaliramu. Emmotoka oba wakagigula obusiraamu bugamba kwata emmotoka yo, oba ente eyo nga wakagigula wakagula ente, oba wakazimba ennyumba gikwateko ogambe osabe edduwa ogambe nti Allahumma ayi Allah wekisa, nkusaba Allah Allahumma barik li fi hadha, ayi Allah nkusaba ontere omukisa mu kintu kino. Allahumma obeere ng'osaba Allah ogambe nti ayi Allah inni as'aluka, nkusaba Allah obeere ng'ompa khairaha wa khaira ma jabaltaha alaiha, ompa obulungi obuli mu motoka eno oba ennyumba eno oba ente eno, ompe n'obulungi obugiri mu munda. Barik lana ayi Allah, nkusaba obeerenga Allahumma inni as'aluka min khayriha wa khayri ma jabaltaha alayha wa a'udhu bika ya rabbi, ayi Allah nkusaba obeerenga ntase min sharriha, obubi obuli mu kintu kino, wa sharri ma jabaltaha alayha. Nawe kityo ebyo bikwata ku nsonga za baraka, tugezeeko nnyo okubeera nga tugoberera obusiraamu bye butusomesa
omukisa weguli mu bulamu bwaffe bonna bwe tuwangaliramu tugezeeko nnyo okubeera nga tukusaba allah tabaraka wataala abaana tubakolere aqiqa tukole embaga ez'obusiraamu allah zayagala nga teziriiko bidongo tugezeeko nnyo okubeera nga tutambulira ku busiraamu bye butusomesa byonna allah ajja kubeera ng'atuwa omukisa mu bulamu bwaffe atuuke okutujjulula nga tuli mu bulamu obweyagaza obutaliimu maziga na kaaba